Laba nnono. Gwofunira muwa nga muganda wagenze n'omusajja gw'omanyidde eddala yali alina okuba owuwo. Omwana nga asoma nga ngamba ekigambo ye kyabadde kigambo ki? Kyabadde HIV positive. Bw'aba ng'akomyewo mumugamba n'ayitirako k'ewaka ne boogeramuko ne taata. Ate gwe kiki? Baby, nyenkwerekereko emmanju. Oba nkuleetee ku kikooko omala tugenze nakyo. Abange sabu kimuwala kibano ngoyaga kikigwe wange mulaga waje mugende abanga abadatu kale kakana tuwulire wange gwevuka uliriza kiki oyo bukanya kimanya yagala muganda kiki owange nyabo kiki abana kiki Nana se bali bulungi. Nana saba. Baby tugende. Yakola ekisoboka jjajja. Omuvubuka yenna n'alibuuka. Yajja okwagala muwala we. Nja kufuba okulaba nga ye yennyini yalibuuka. Twala obuvunaanyizibwa okulaba nga Lukwago yalibuuka tolisobya. Sijja kulisobya jjajja. Nja kufuba olaba nga mwennyini ye. Lukwago. Ye yalibuuka. Yetere kyo nawe. Mbita tugende. Mbita tugende. Uwa. Tebuki. Nze nange nsobeddwa taata. Mbadde wali eri wa Muzeeyi Ssemakula ngenze okulaba omwana Nabukenya adduka emisinde wali eri nga munne mukulu wa mugo. Nembabuuza kiki ngenze owulira nga oli aleekaana mbu mukwano gwange baby simanya sweetheart nembuuza ati kati kiki. Nze nange nsobeddwa. Ngani baby sana. Bukenya mukulu wa Nabukenya. Ono si mwanyina. Mwanyina. Muga mukulu we. Kante mwanyina ne mwanyina. Nabe nsobeddwa. Ono omwala badde abinyonnyola. Omuninkiri omukazi bw'atuuse abantu babakutte bulungi. Ntegeeza waliwo ekitali kituufu kuba omukazi engeri gy'akwapudde abaana. Waliwo ekitali kituufu naye nze bino byampuna. Banna kamutuuza. Banna. Ennyumba erina ebizibu. Mukama. Naye bwe lwaki tewangambirawo nti gwe yagenda okwogeresa muganda wange obuyiivu. Atolooza nze nali mmanyi nange nali simanyi era nali simanyi nti mwami Kiganda ye taatawo ate era yazaala n'oli nali sikimanyi era jjukira nange bandabira mulabire naye nkusaba onzikirize omutima gwange gwakusiima gwe ng'omuntu. Ate oli omuwala eyalwana nange ng'akulwana ye ali lukigo. Nawe oyo muveeko talina makulu. Gwe bukyanga obaawo wali olabyeko omuwala yeekwanira omulenzi. Nze n'omutima gwange tegumuliiva. Muganda yakwekwanira. Yaziya nange yansanga eyo nga neeyogerezaako ate nga gwe nali mmaze okulaba. Naye nga omutima gwange gwe gwasiima era nkukakasa
nkwagala nnyo ate nga nze bwe mba nsiimye kiba kitegeeza ne famire yaffe egenda kusiima. tekirina buzibu just mpaamu ku budde mukirowooze. Kagwa ebigere bijja mu ssooko era bwe bifaanana bizzeemu naawe. ogenda naabako bijja tukula Kati baba kubeerawo bantu singa siswaddira bagagirira faana. kati osobola oswala wano tubeerawo bantu basatu Nambi singa wabadde era tebaliiwo tokooyeyo nakooyekooyeda nenguya esawa mirimu gyeba alina wekulikayo gyebale gyova okukola ngikoze olowooza okooya endowooza omubiri gwonna gukulumaaluma olinga ali mu mubiri gwange munda wonna wannuma iyo Kagwa yatambuliddewa Kagwa. ndowooza ali mu kuzannya eyo Okay. Naye kati wano yadda wagazi kati azannya paka kuwulira bo eryamugambako tuddayo wakuluma azannya mpola mama Kagwa naawe sikulimba mpola kingambe wasinga okuluma mama Kagwa naawe mpola mpola kawadde una nenzijukiramu bino nali sibirabangako omuntu okunjagala nga njagalira ddala kitegeeza bali oli mu nsi mpya. My God. omanyi mpya nali namanyiga maama okukambuwalira nabuli kaseera obeera ku bunkenke naye wano mpulira nina emirembe Kati byaggwawo byaweddewo dda kati oli mu nsi mpya. kati ndi mu nsi mpya kubanga tewali akambuwalira Kaama Kagwa weeyagadde sikulima lindako ndeko Kagwa buzibu nsaba omwami oyo yenna gyali naye toyogerako ate kati oyagala njogere nti oli ayinza okuba nga ekikola tagenderera. Kagwa waliwo obuzibu bwonna lwenasembayo kulaba ozinga nalababo walinga ali nzaala n'omwana asoma nasoma wazaali nzaala dda oli bulungi Ono mwazaala n'omwana era nange omwana yakufaanana laba amatu sekanjako gennyini olimba senga naawe kiki Kagwa obadde ki Kagwa buzibu ki
Nkugambye sina kyenjagala kulya kyonna nga kiva gy'oli. Wabula njagala ekintu kimu, toddamu kusinkana musajja oyo. Actually ne bw'aba alina kye yali akugambye toddamu kukikkiriza yadde omulaba. Gwe kagambe ng'obutika ebyo ebitamu. Nziremu okuwulira nti wagenze n'osisinkana oyo omusajja. Siba oli ku musajja wange gw'oyagala okufumbirwa. Nzondeke ku lujja. Gwe kagambe ng'ozoolaga amaaso. Nziremu okuwulira nti wamusisinkana. Ndowooza omanyi nannyini lubuto lwange. Nnyini lubuto lwo? Katunuulira nno. Sebo ku musajja owange gwe kaliko. Nzandike wano. Lujja. Sigenda kukikkiriza ekyo. Naye ofa ki muwala ggwe? Nze by'oliko nga si bye ndowooza. Ate nze tebandowooleza. N'ekyokubiri kiba kya buswavu nnyo okutwala omuwala omusiiwufu w'empisa nga ggwe. Ebyaddala okulondawo ggwe lwakirimbireka. Kati konninnyirire konneesibeko obikole byonna biggweeyo naye nze Lukwago siri kwagala. Ojja kunjagala osaaga mpozi nga siri muwala w'Abaalugabe. Oba nno olweyita ki? Oyo munno gwe weewaanisa kaabe lubaale kaabe Katonda tojja mmuwasa. Nabachwa yangu wano. Ye mama olugoye lw'oyambala nga lwo luli bulala. Watandika uyisa mubiri wa bweru. Naye naawe baba. Kati oyagala kunziza buzza mabega. Tomanyi nti zino ze fashion eziriko. Mama ne wankubadde. Naye nga taata ye yalulabyeko olugoye. Ekya taata tokyogerako. Nego ky'omanya mba nnina okuyiiya konna kendaba nga kasobola okutambula. Nnina okubeera ekyokulabirako. Gweoyagala ntunga ebintu ng'abantu tebandabirako nti bwe nkyambala nnyuma. Omuyiiya olwakuba oyisa mubiri bweru. Nedda omuntu waba akalabi ne kamunyumira abeera asookola ki okukagula kyoliti. Ye bannange muna bakyankubuulira ki? Ate ki? Baba kyankoze. Baba Najemba. Omanyi okunziza mu kafunda. Ngankomekereza mbu nkyawe oli omuvubuka wa chairman. Mbusiddamu wadde n'omusemberera wadde n'okwogera naye.
Abana. Mama. Omwana wo nansobedde. Omwana ansobedde. Omwana ansobedde. Baby, tukireseeyo. Papa Najjemba ate yatandika ddi mbadde omusajja bwe yagenda okumwogereza yamugaana. Nze nkugamba eki naye gwe kyoba omanya abadde mukambwe nga n'enjogera yonna gy'ayogeramu asaana okunkola ekintu naye nga sina kyemuzeemu mutunuulidde butunuulizi. Kati ye ajja like looks at you oyinza kyamaanyi agajjawo agakukomekereza nti toddamu sisinkana mulenzi. Ali mu kuŋŋamba mbu so akwagala bbaawe. Wow. Tatulowoozesa otya obulabe. Nenze olaba kyeŋŋamba gwe linda kintu eki kimu. Kasita onoolaba maama ne taata nga bakkiriza bwe bati. Ebisigadde birabe bulabi. Bima amazzi bisiriire kubanga singa maama n'akikonamu sitampu ne taata we bati ate ye baba agenda kuba akikolera ki. Naye gwe kyoba omanya abadde mukambwe ng'awulana kumpisaamu ompi oyo gw'olaba. Talina kyayinza kukola. Nasanga maama kukitunga alimugira bamama n'agamba musonga. Kwamma kyakaluba obusungu bwonna wabugasigasi n'ayagala abuteeke emmere yatokosedde obwo bunsanzeeyo bw'oleeta. Manguweko bakama bange mulamula ensonga. Muzzukulu wasobye eddagala. Ate jjajja nalisobya. Wavaano nga nkuutidde tusobye eddagala. Jjajja nalikola nga wewaŋŋamba. Ompakanya onsinga kulaba. Eddagala walisobya. Ndaba nga mutabani wo yabuuka eddagala. Mutabani wo ye mutabani wa chairman. Jjajja. Mulanzi. Wange nnyabo. Osibya ki? Bulungi nnyabo, osibya ki nnyabo? Sibya bulungi. Olagako wa? Wange nnyabo. Badde nvaako eyo waggulu kumeeza mbizi byakulya. Kulikayo. Luddeyo. Ndaba wano nga mutabani we yabuuka eddagala. Nakukuutira obutasobya ddagala.
kati ebinaavumula omwana oyo n'obisobola nkubuuza towulira odi kinaaba kinasobosa n'okikola nanti nange saagenderedde nakugamba beera mwegenderevu omwana oyo tabuuka eddagala omulala yenna kati nga bwe twakozesa akapale kali mu kumutega eddagala omwana oyo era kugenda okundeetera akapale ke tuba tumuvumuza ngenda nakutanza obuuma bwange 5 kuba ava wano nga nkukuutidde obutalagajjala jajja obuuma nga bunyinza obwo obuuma bukuyinze walagajjala nsaba kunkendereza kati nange saagenderedde wapakuka ekyo kikugwana okukola kale onoosobola mmeka niwava wano nga nkukuutidde obutasobya ddagala nanti nange saagenderera jjajja kati ogenda kusobola bumeka kale gendereza 2 obuuma 3 kuggwa omulagajjavu bwenja okusobola jjajja mu kiseera kye obulinawo kati ozze nabwo sibinawo jjajja naye ninayo gwe mmanja jagenda tunfunzeeko okumubanja ndeete mu bwangu jjajja obuuma 3 jangu nabo mu bunnambiro akapale ka muwalako nawo nkaagala ojje naye ku luno nkaagala nga kamuviira ddala ku mubiri kyentegeeza nti omuwala jangu naye nzije naye ng'akayambadde jangu naye kale jjajja